Okuva omwezi oguwedde, ekitongole kinema kize kikola ebikwekweto ku bantu abeesenza mu ntobazi. Kino kyaviirako Lord Mayor wa Kampala Elias Lukwago kuddukira ewakulira ekitongole kinema okuyimiriza ebikwekweto by'okusenda abantu abagambibwa okwesenza mu ntobazi. Kulu liyombya, baikinnawataka, abekasokoso, nga mulimu express, no, wali muyitamu express, Entebbe express, no, Jinja expressway, nga yunure ino bakompensatinga. Balinda basasula. Ate neme jeba menya. Abo kiyimiriziddwa mbagirawo. Wana abakulembeze mu Kampala bwe basalirawo okutonda w'akakiiko akakwata ku butonde bw'ensi okwanganga ensonga eno. Kati olwaleero akakiiko kano lwe kabadde kalina okutondebwawo naye tekisobose. Meeting tetusobodde okubeera nayo kubanga leero tubadde tuyina okulonda akakiiko aka environment naye tekisobose. Kino kivudde ku mbeera eri mu Kampala etasobosezza abamu ku balina okutuula ku kakiiko kano obutabaawo. Tuzze mu meeting abamu tebazze nga Idiwa Neema n'abalala nti batiddemuko kubanga abavubuka bali mu kuyimusa amaloboozi gaabwe ku nsonga z'obuli bw'enguzi mu ggwanga. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament Joel Ssenyonyi atuwulidde nti abantu bulijjo bababuuza ebibuuzo kyokka nga tebalina kuddamu kutuufu kwe balina olw'obutabaawo bw'akakiiko kano. N'ate nga muteeka waliwo akakiiko kano akalina okulungamya ensonga zino zonna zonna nga Neema tennaba kukyekola, abakulembeze naffe tulina okubeera involved ne tutegeera. So ntugamba akakiiko kano tukateekewo. Nankulu wa Kampala Dorothy Kisaka ategeezezza nga bwe bagenda okulaba nga akakiiko kano katondebwawo mu bbanga eritali lya wala. So tujja kukwasaganya tufune olunaku olutuufu. Sabbiiti ewedde abantu bano abaasindibwa mu lutobazi lw'e Lubigi balumba ekitongole kinema ekyakiwaliriza okuvaayo okuyimiriza ebikwekweto byakyo okutuusa nga basoose okuwuliriza okwemulugunya kwabwe. Winnie Tessa Nakayinja, Agafeyo ku Spark TV.